Mawagali, what went so gave at the woo? Hey. Omoyimbi gwaita Pallaso mamanyi. Pious Mayanja. Hey. Yaviriddeyo muyimbi wo. David Lutalo, oba se muyimbi wo sewo. Ah, ah. Muyimbi wa fena. Si muyimbi gwe tomwagala. Toyina kuyimba. Waliwo okwagala n'okuwagira. Lwaki omumpa nga muyimbi wo? Muyimbi wa fena. Aha. Hey. Bamuviriddeyo. Yabadde alina wali ya ku BBS. Nga bali mukumubuuza kuba mukubayimbi. Ababaddewo naye nga si generation ya BBC. Kwa discussion yatandikidde ku BBC. Atamanyi BBC. Bobiwine Chameleon. Kati wato manyi bibi solo bila wa. Ande banyo loza TV yevu ungereza. Haa, ati watu sumbu watu levu ungereza na we. Kati wato manyi bibi solo, tubo, kati obo tugambachi. Tuba tunyumia chingo ulirizi. Yes. So, embozi ya tandiki dao, hey. O, ne, BBC, tugenda fegenda yu ate mkusemba. BBC, tuba tukole bibi, sitaba nyuma kuruga gundi. Tukole BBC? Tukole BBC, kuba biene ndale ne yawa ne ya jimu. Tutane chetagisa jimu. Kwa uli wola wango mtu muna vya bitone nga gena mu jimu. Isa mtuwa ino kula viko vulonji. Baku limba. Yabiko paku kofiolumide, kofiolumide aviko la viona. Alabika vulonji ino nendo nga ajikuba. Iso gama utakubi endo nga. Chata koze. Mkugambe uli wola wange chitone nga chiri mu jimu. Ebe bintu video vidaba. E Kenya tuina yo Calligraph Jones akubi echu mao. Calligraph Jones kujia kuhayipu ya social media. Nando ngo donkara akubi emuko. Bwe kakati bamukule tete kumukoro. Kubathi de pati yo balite Calligraph Jones. Kamili bamuleke balite Calligraph Jones. Ganina yo kitopizo. Oba jieni yero yinyini guwa balika. Ate wasura mwuleka. Ande ye takuba biuma. Kati asitule biuma jieni yero utanyirira. Anyirira. Kati wana wasaja. Mbuke nane mwejire ne mba sanga mumienge. Mbwa asitule biuma anyirira. So, Lutalo abera ali ku BBS. Hey, galiko ne Jackstar. Bali mukumubuza kuba mukubayimbi. Abalala baze ku generation after the BBC. Na yogera ku muyimbi King Saha. Kadaba mwogera ko King Saha nga mulungi. Jackstar namusulira mu erinya Pallaso. Lutalo na agamba. Pallaso tanatuka te kusalya King Saha. Ata kati kugwa atuse. Tovala ndese gwe tukuyiwa yewa yem. Kwanza ndaba atuse. Osinza kucho gamanti atuse. Nida, kati ate, Pallaso lwawulidde binagenda ku Twitter. Na wandika, na yogera ebikankana eri Lutalo. Na mugamba, Lutalo, ya musinga mbisera bikadde. Esabazo ntuli kubipia. Era, Lutalo taina wakwata Pallaso. Mweno generation yini eri mkutano. Olwa ya gara bato. Ndoze era. Muganda. Na mugamba. Muganda wa. Na gamba Lutalo. Watachu sewe muziki vya kubebi. Chikande kadde. Nyeruwe ere. Ya mtefari. Oro nkugambe mbozi nti tunagenda na wali. Pious Mayanja Pallaso. Aba mu family genja gale nyira jempagide bangalo na mundongo chimanyi. Eya Gerardi Mayanja mukuru we mfana ye. Nebo yagiye ne ba mu makadi yanagwa na ye. Kuba mutufu musajja wa. Na balabanga munonya kalu. Daga musajja wange. Pallaso mbagala mulo. Na yate bwatuka ku kintu akati kuba kwesudia. Lutalo gwayogera kuna ina isi motege mabega wali aina byayimba nge nyimba ngaza nakulwa nakukulwa nakuba nakuna nyimba mu bibao ngumba mu bibao simaba tusosola bantu sosola te batwagala ne bwakwano mukazi nga mugana ine nyimbe zuza ina nga ngeza abugembeze dda ngabuliru kasate kayero na Pallaso bani ya muzigirire chikongo mamu kongo kubaita kanda bongo mani mani kati Lutalo yagenda na asoka tunya kanda bongo mani okumala omwaka nga mulamba na gamba kati ono Muganda wange Pallaso wa Pious Mayanja Pallaso. Bwana asaba bato. Abelenga amanya ja kunywera. Taina nyimba. Enyimba zilina. Ne nyimbe zowe weto zirawo buzibwe zilina. Tosula te kuvuganya na muntu akuba luyimba rudigida. Jukira bonna bawana bachala. Kakati ate ona awana weweta. Lidikali ani asinga ate kati waliwo mukwano gwange ata wabana waliwo mukwano gwange yangamba nti kuba radio we yafa tufuna nga we muyimbi alina kalamu nga ya Pallaso kali wanga lya ko auto spa muita easy the business omanyi abera ko auto spa abera nyoko auto spa aya kolera nga yo va MC avayo kata ati bala tubela mu chokotingo okotingo omuntu olede chiro agweza sawo zimanya nga isemu ne shisha eza sawo zimanya eno shisha eno lebo kakati agenda kuwa cha opinion ni cheye va kumwe kati go gamba mbuchi kati gambe bigambo bino kebere kalamu akasajja kamusinga gunu kaine bika imba ebyo oluswahili te tumanyo balwe roba siro rwe ne kak Kalutalo Muganda wange Pallaso mwagala nitasaba bato tasabye bato
Jabi twale yo bwatandika mbo lya kuba sima ebyeru weru esima ebikadde nera mulembe gucho se muganda wange tetukena bela ku analogo tata wabana lutala ali proven anti gorede paya sochete ka kuminzani paya siya mugamba chimu siganye ibiwakola wabikola era tabiganye neka twano wetuli wano wetugenda wano ku digito wano wetuka tajja ensonge eliweti omusambi wo mupira ngato nakani a recognition samba mupira omuyimbi soko yimbe era yimba recognition yeyo jiraba kati tuddeko ku kya mukuluwe katono wali ya muntu ayinzo doubtinga mukuluwe atali nebo beita nambe mu 10 omuntu ayinzo gamanti kale nze nyinzo kuba nambe mu atali kamili yani bade kya gulanyi wadde naeta swa chogera omuntu ati uli ya chenku gamba tosobola kuveri gweno gamanti nze ndi wano lika abantu bo bakakasenti wuli ando kuimba kubira kwa kwejubisa ejo tosobola kijja kumuyimbi wemugana okumpe bimu kati lwacho nyigango itakusudiza wamusa sura kusudiye kakati wacho bonyiga hata kusudiza gwe sudiye nanga tukize tugamba tano ma una koze agenda kola concert wano erugogo mujoni echo cha inokola naye najuza abantu bajja kujja cha inokola music ya muwiza cha inokola I know bale ebintu ebi bibiri abana ba university bayino kubanga teba ngabali mugundi bali active bali ku universities ngateba banese ngateba genze waka anti kati ulira na abana besumira bayino banga ba umude eye audience ewagira paya sima ya ngate obero baze rugogongo balide kuba na basomi na spending power tebajirina bali badogenda ku katikati wana kutelobera na kusande ntunya njimanyi katikati naye nkugambe bigambo bino ebanga liola bidde music niliogoberide music amanyi ga Pallaso siwe gali kwa Pallaso ina kusanga kusomero lyonna akutta na ye mawagali tuvude tugenzo va mu covid yana abaddo muyimbi Asinga tabadde Pallaso magundi cheba de single consuming music mugundi population population abana bavude ku masomero baliwaka aba university bakola ki baliwaka batudde tetutambula tusiba ku tv tukola ki ani aba ino singa Mkugambi na Pallaso na kusanga kusomero ngo tadde. Pallaso afana na bulungi. Afana na bulungi. Enoga iyo wewete iyo. Echakola nyuwa no high school na university. Tegeza kati muyo kufana no bulungi chimukolera kusanga. Eyo kufana no bulungi. Afana na bulungi era kwa bya. We love beauty contest. Hase beauty contest kuyimba. Kati chitegeza tuli tu discussing ngandongo. Ndongo. Akasajja kero wero kana monana. Ujuwe. Ako ngaba kakuta namara sababato kakube kinsa chisimwe ne bagenda bafuna bana asajja byenko ne bakube ebintu ebyo Pallaso tuizo maliza nga naye ali eno mbazi na eno ngazanira Lutalo ebyaddala ta sababato yajireke yesudiye kya muziki ajire akube nyimba ze ziweweta nungi nange naka kazi nakakwania ko luyimba luna ina runo luyajja malamba kuongere nda akazi kali kaganya olono rupya baby bala Yo yangu wewe ya wewe ndio yangu. Ate chini che yakola ate. Echira che na che. Mbegerako. Echira che yakola na chaagala. Yakwate dachi esawa ze nga nya na zi recording. Agina naga kati. Salako wano. Tugala zifanagana. Wewe jogo lya bana abantu. Nonyi na zifanagana. Nonyi na zifanagana. Omuntu omwagamba gundi producer wange na linjagala nyo Daddy Andre. Ha take that way. Ngamba muna yaina. Ina sabule nya je. Oyo ya suka baba. Nanga salako bwati. Nego zaula. Eza Daddy Andre. Daddy Andre mkwano gwange. E nayo zaula. Se wuziza cha mkwano. Kati tugambe konti mubyo ba mubyo ba yasemuni. Tasobola kwa ukana na yengo yogedde mazima. Kati omukwano gutagamba mazima. Da mkwano kwa ino bawo mbulunji kadi nze bobere lina abasajja no gama anti mawagali muddugavu nga mbutu awukana siri so Pallaso alinamu naye embeera ya Daddy Andre kintu kifaanagana mu naye ekyo kikyatunyumirirayo kati Pallaso waffe ne Pallaso tugenda ova mu covid nga atani sesebo naye mimbi asinga n'ogula sente nyingi byonna tetukoze munana bapromota naye amudduka Nobati namugenda mu nobati namudduka ne yetegeka ne bimutama najje wakama Ivani ne bachao ne bawukana kati tugenzo malivizanga show ye rugoga jeta agenda jetegeka ajimiridde mu yeka amanya ago agalina ogalabi ago ngalaba amanya na ye mumbozi yonna tolo kubategeka wano bulijjo mbadde mbadde omanyi lwaki bamutegeka tasobola kati kankubuli yeka basajja abo ba promoter sibasiru akutegeka amanyaji akukajjayo
akuteka amanyi nti byonna byakola ajja kufuna gwali oddeko promoter aganti Lutalo yansaze mukyalone mu kibuga kati yanyweze kibuga wano tosula kuvuganya na muntu akuba butali yanyweze kibuga wano bwagamba nti wana afrikana owino ngejira wano nakasironge yita wano buno busiga buno Lutalo busigadde buno tabukiriza kujja abagabe kalirwe muninde wano kwa kamwesi nekale unakoze ona mkoze mwe chenja uru tagenze kwa Afrika na agenze lugogo mitwale 3 ati kati Lutalo tabira ko lugogo sijukira producer ubira uwa Lutalo kanke sabo sajja babulire kebera kugundi je Lutalo share ya 219 enza no bateriemu Lutalo nze Lutalo nalisagala Lutalo fananira bubi Lutalo nga akoli machi mbibi na akoli wedda na yero Lutalo kasatereze eche chikongo lakwa agenda nafuna abasajja bamusudi yasudizo maya abasajja musuliza munongo muno mwana amubalira ntikati gurengoye oyimbo oluzungu mbokole okubedda ya moni diamond ye yajja kuba Lutalo nga Lutalo abadde kibanayi batuletire nga tufukidde ensonga ewuno nakusima 219 lugogo diamond okufuka ensonga jeno kamili ya eteli diamond tuka jalako tewali mulala kamili aina ya losingira tujja kutuka wawo tujja kutuka tusoke wantu jije na ye diamond okufuka ensonga kamili kulega ya kali sebo diamond ali mejeno kamili okugobo kwata tusindike yo Lutalo ne ujue omuganda gamba atya olabe mbwe gobe wechiwempe ngo wendiba sembera so omuganda Lutalo bwato wayimiride Nayenga nkugamba ebigambo bino. Bonne ndongo bajikuba. Naye akasajja kalike ekigere. Yagambya akasinga. Alimba. Atenga music wali. Alimba mu. Endongo weli? Tenaita natuka wodi. Akasajja kali. Kali ateka ti woteka. Kali ba bageze se. Asi yageze sabi. Bageze se. Batutere wakatala akatono tono obutalo obutono babuita batere mekubira bato kwa bato tubate tubawanise nnyo bombi obutalo obutono mubulo waka so butali market obutalo bufight tukaite ka fight bato chiba chinene tubate tubo tubagize bakakole balabe oluyombo chindwe ekitono tono kabifu kanenga Nyadeze mulindo woza anti Lutalo luli misiga ide. Ekirala chemba denera bidde Lutalo yasoka mukadongo kamu. Pallaso takole enso byabasajja bakadongo kamu bavuma. Tola ndi mugete no bavuma. Abasajja bakadongo kamu bavuma. Sebo lisaka free boss. Sebo ne yasokera mu hip hop. Hip hop nga tuvuma. Nkugambe bigambo binonga sibisa zemu. Bade yaringi. Batuweyo buli omu oluyimba lumulumu kiro kimu nga lwaku ng'okuba bukubi direct one take Uganda wanga abasajja bakadongo kamu bavuma abasajja bakadongo kamu baine ebivumo bibavuma ebyo eby'omukyalo gye tutaali toyo ya musajja kwevu toyo ya kwevuma na musajja wakadongo kamu olimba lwa Helena olali mu radio ne Lutalo Helena nkola bije nga basokuto Buganda nga alina ebigambo bya toyo abantu wali tutya radio naye wawulyanga ebigambo bya Lutalo Ajira naimba kunda kuna ajira naimba kunda ngu. Namba banna. Nene saka free boss. Yalike mu America yali ajiba musirira. Eranga wa street nga imba rap juka na rap no bali element ye ya beef. Nkugambye mbozi. Nkugambye ekigambo kino. Kwenange tukulide mu ghetto. Abasajja ba mu ghetto bavuma. Na yabasajja bo mu byalo bavuma ebivumo tetubiwuliranga ko. Ate Lutalo yali creative tosala kuvuma bino bili direct. Lutalo akuvuma awo na samwa kabisikenda. Arimolo kafero fero. Kafero rubasudde baine biga bibavuma ngo tobiwulirako. Naye nga abaana ajja tulabaga. Kati woteka mu element ya King Saha. King Saha ne Pallaso. Bana enjagala mulete. Mubireka atawo temujira. Chogamba chili fa fetched. Oyo musajja gwe King Saha omumanyi. Chogamba. Kati jena akumirano King Saha jeno kamili. Ah, atechisobo. Jeno kamili kukusaha gwo mumanyi. Yenga tuna gena neyo wala. Kati gwenga gwe dala. Kati baba mupangira abo babiri. Togamba asolo gata Pallaso ne Lutalo. King Saha. Mawagali. Muli lwana lwalero. Sho tujukomye wano. La hawo gwe gwe. Tusobola we mulate bo. Saha mulala. Naiba. Kada ne Saha we weita. Kada tempe weita ya Saha. Ati si ya Pallaso. Saha we weita. Naye ata we weita ate muli muno omudigido. Bwajja bwa kwa mukono omulanga noga bwo mukazi yobwa mukwata kali demuli. Omulirwana.
Halero. Ya muga Lwaali ni ngamba. Nate kyendowooza. Saha muleke. Sana ina wabu mbuziza. Chemanyi utala ina wa mteka wano wagu. Ena chitufu. Saha so, saa chemanyi. Utala ina wali bambi. Mwechili, chitufu utala ndo ngaji. Kubyokuwa wabu ya bambili ya bintu biyokoli ma. Njanjaba. Batubonya abonya. Unwa chilichi wa yoke denji. Utala teddy promoter kwa inza sala. Utala ina wabu mtuteluda. Lutalo. Kati kankumuli yako. Kati kuminesa tu. Respect ya longevity ajibasi. Ajikubye. Kati tumbali ya miaka mwena. Nzeri nga akuli masaga tunulayo. Nzobulamu wange. Ya inaba antuwe. Na ina nzobulamu wange saga la mtuwa. Abasude ya ita kulima. Abasude ya ita kulima. Abasude ya liyo vanoli imba alima. Abasude ya liyo nye mbozi nye nyuma. Nzobulamu wange na vaku basude. Olima ule njine woyoged. Tuwali mu taxi. Ojima yembera yeda. Tulinya taxi. Tunafuna za boda. Tuwe emasana futuge in the city. Omukazi yali aviramu nakulabi. Nibaku olimba olwe kyali musabu. Natuke nakulabi ng'olimba lutuuse wano. Omukazi owokubiri azze. Nagamba naga muntu se city. Lumalako gwa sijja kuleka Lutalo nonga. Mulo. Nze nava kuba sudenange nali sirumanyi. Netwanyumya nga connector tachayagala yita bantu tuli atulekanira. Kati wabo rankinga basudde. Kafero. Mbozi nene yo. Basudde. Nida tujagida mukolala. Mbozi nene. Just chenjagala. Tugene mpola. Basudde kafero yagala nka kuone kuone kombo. Kachete bwente. Bogera amanya. Kachete bwente. Pallaso. Kingsa Lutalo. Basatu. Basude, Kafero, Sebata, Basatu. Yogeri ya kugana amanya gana amalaga BBC. Chichamu. Story trading. Chitufu na hii chichamu. Chinyizi. So gama ambanyi, walukagagwe mande itao. Yogeri ya gana amanya sato. Walukaga, kasiwe kapa budumula, sute gere kitu. So gama, yifashoni yaba no Pallaso Kingsa. Sekabaka, basekabaka. Ate tubagatta mu. Empologoma ne wekogenja teyenka na bwannene. Amanya basudde, amani basudde. Paul Prince Paul Job Kafero. Kafero. Nate boteke no. Boteke no mu oga Pallaso. Ari kati Pallaso. Familia za bwenno zisobola okulaba ebintu. Pallaso yani? E basudde. Dayo kugali amanya galinze gwe. Kingsa Sebata. Gano soko gaveko. Kafero ye Lutalo. Gano gaveko. Da kugali amanene kale to relating ne babasudde. Ayi bajjo kusemba yo. Naye mucho kyendabye kyabuwe munyo kyendabye mawagali weekend je tugenda okutandika ninda kulaba apology okuvewa Lutalo apology adengeje yakuli apology akola je dengeje yakuli leyo mchalo soko likinga apology yetundirana anti ngeje bayine empisa abo mchalo ngera kujagambe kale nze nali sikitegeza abo enti omuganda ange kiba kya kunyizira misabo nsonyiwe abakoze mubirwa nsonga abakoze mubirwa nsonga Lutalo era nga Pallaso ng'omuyimbi omulala yenna teriyo bayimbi bali bajjuza kivvulu ky'abayimbi balala oba kitegeera kyeggamba nti gw'oli muyimbi nze nkole shogo ojje osasula omutwalo ndala kati oba omwetondero ogenda mugamba ki Lutalo ayina ekkalaamu Pallaso ayina ekkalaamu togenda mugamba nti mpandiikiramuwa ate nga tuwulira mbu Lutalo ayina abayimbi bawandiikira bangi kaakati ate kakati ate wetondera ate bwowandiikira alimu amagezi empisa omuntu yenna mukama bwakuwanga obwa sita abantu bali mu Uganda tuweboka dana mbumeka. Mbutano. Alonze ya bantu bitano. Aba wadu wa sito limu waba bantu bitano. Nga wetu onda wetu onda kuchu. Nge tuyo stikiri zecho. Kati olaba nze mawagali. Sina keni na nenze nino mtu kwe seto onde. Eka mpala nga toa ina mundu. Toa ina senti. Wallahi nebu okola kisiko wetu onda. Kati ubo gina kungambati. E mundu neto onda kubeja obulamu. Sente echuso obulamu. Kati toina chimuku webe bibiri. Ndiyo mkazi onkundo mkwati dembwenzi. Nde neto ndilo mkazi. Ateba no. Bakulaba. Toina bugondi. Baba itata ebuko. Ebuko beba na manya. Ebuko bagala sente. Echo chitofu. Ebuko bagala sente. Nze nina nonya sente. Ebukonga mugaga. Ni wasobia. Kati okwa to mkazi no mkubila kati nga nubine bikomele betulimu ebukoto. Olokuwa familia yomuchala wajako nebala. Bwali nyawati uba ne mtu use wakere na tete. Nga mugamba jangu tudetu ungerino omusajja. Bachimayi mwalao wetibaka la furume mbaka gano. Na tete ojimanyi kati eno pulote ojilabe. Ebakoba abantu nga munana wena bajo uni. Nga abili kwa satu. Nyaku mukaga. Kakati mwalao wabwafunye omukisako yingi dewano. Mwadewu omusajja ankubi MP vikule limba zungu. Kitaba. Wano muko wamakuru. Taina bana magezi. Aina kuba na sente. Wano muko wa Lwasa. Lwa kati agalina. Anyo bagalina siwalisa ndiyalizikozaji.
asente na magisi bibili byanja olwa kwa Afrika kwa sente fetu bitabika eh mugambe bisemba yo eh kwepsole no ngenda jigalira wa demu tukwate bidala masao mugambe bisemba yo Pallaso wa ne Lutalo barankinge lirikale ekalamu lirikale Lutala Asinga ko siba bibo nane Lutala Asinga ko kwa 100 Lutala aweze nsambu mwetano Pallaso aine nkaga oli abane D1 na abane C3 atokoro bya vocabulary Lutalo na wacha alina ensambu ku nkaga mwetano endabika ali Pallaso lina kizana mwetano Lutala ina 5 mwetano lwansonga mumpi iya wampi tari modo mumpi wa mulaba wa gwali ola bika mtu atwalo kwa serulunji nga mumpi babo bwana rulunji basi si serulunji basi yakubandi ba yene ewe nawe botugenda ku looks kana akasajja kana akapiko kago kamusinga aho kamusinga kati cheti la la inabi kayo tujibudeke ndala inabi kachi Pallaso nyiza no banjibbe fese ye chibuza mwabiri naye nenge de chinana mutano si chibi kanjo chinana mutano ndo buwagizi mu bantu ha buwagizi kasajja kamo kamusinga akeruwero akeruwero tuemba mukute olugudo nti ntambi kugamba ebigambo bino ntambi ndi ku Pallaso tukute olweho ima mukute ole masaka tusinka ni lyani agendo singa sente Lutalo Lutalo ne Kampala wano be Uganda wano aina abayimbi nga bana nga bakwata olugudo basobola basobola okubanga bamunzo musinga sente n'abana bayinzo batebawera kubakati obala bajena ababiri abasatu sajange choka simanyi Luganda sajange to mujjamu tujja muwaraka mbwaka bakoya abamumbu sajange to mujjamu obwaka bak eyenongeri weti be abasatu abayimiriza tujja kujira siwakanye kati lacho mujjamu anti ulira no mukopya abane contribution ku bwaka baka kati tujja tuka wawo nze nkuletire monake yabwe bobuba bwaka baka ngobulye ndi ono kabaka ono katikiro shoka tujimalire wana abamumbu mutugendo okuddako BBC bobiwine bebe cool kamilioni kwacho kibadde mawulire wiki oina kusoka kamili embozi yonna kati tuve kwa alphabetic ndi BBC CBB soke CB ne koma ne B to chikola tatuina kugatta nyo basebo ne banyabo ebinyuma bigwa byocha ngenda bano omwami ono tukuba kibozi kyaffe mukiraba kya ku street kunyumya mu bunyumya si ya kufiirawo kubibera biguddewo oli ku Pearl One Extra Shane kutusiwa kwa naffe abamuno wachi kumuno wachi kuli muno wachi kwendi muno wachi kugamba ajita tajiwomya alina Android alina iPhone gwe simanyi laptop internet bichi www.munowachi.com uba ne ku applications zizo nazo na ku Android ne ku iPhone abama pesa tujja betondela tujja abama pesa msologena once downtown ogula ka CD kabaka 1500 Colonies Entertainment ne oteka abata ya fulumye film nga Creed za fulumye muno wachi basebo ne banyabo tunadamu olundi abade Frank Ntambi Wayne Balkeza ne muganda wange mawaggali anule mawaggali ja wa mawaggali ono tagenda cyakoze musajja wange Pallaso atebo nabo nanga ba tosturamu kubunyama ange wa fendi jeno sura bunyama ya kudamu bangamba bo sturo